Godspeed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Wow. Ninga kati alaba buli kimu nga kigenda maaso. Kwata sente ngazimpa. Nusu kasanvu. Emitwalo 37. Mama. Katoloza nkulimba. Ntandika okunoonya poloti ku kyalo. Mama zezo zennyini. Nentula nensoka nenzibala. Buno bw'etaano kwebiri kwesiku ku mutwalo. Wangi mama? Kati nze nensoka nengamba. Bwe tuba nancha wajja. Okimanyi kuno nkyasobola okuddamu otandika bizinensi ey'amenvu. Naye kaakati mbadde mmanyi eyakuloga ayimiriddemu naye yakuloga gyali akyanyokeza. Kati ate otandika otya okulowooza amenvu nga tutuuse mu matiri bonna. Kale sooka olindeko tonzizeeyo mabega, tonzizaayo. Anti kale sooka owulire nancha. Kati ekiriwo kiri nti mbadde sinakumalirayo mulimu gwe ngenda kukola. Ku mulimu ogwo zino ssente zinyambeko okugula engoye n'okugenda mu saluuni nzijeko ekitambaala nfaanane bulungi nga mukyala omugagga ngenda kugendayo mu bufunze ng'omukazi. Olaba abasajja abategeera. Ssente zizo. Olaba nange nancha waabwe sikwatanga ku mitwalo 10 nga musajja yazimpadde. Olamba era okusinze. Mwana gwe emikisa okyayina eyakukatira bayo bukyanga nkujerega dero wanaaba era ndowooza emikisa gwoguli ogw'obuto kati gukomyewo kaakati zineeno tugenda wali ewa malayika ku beauty parlour omanyiwo wali eri kati awo enviiri zino zigenda kuba za nviiri kaakati zino tugenda gulako engoye ezo 3. Nkankana n'okukankana kino sikirabangako. Engoye 3. Kaakati waba wasigaddewo emitwalo 15. Naye kaakati njagala kugino weeka emitwalo egyo 10. Omusajja tageme kino mbadde manyi tinomulizayo kukuba. Naye ani akuloga? Ate olaba bino ebintu wofunanga akasente nga kawerako mugabananga. Kati gino 5 jo ngenda gisigaza. Nedda toseka kireka oyinza obutawa ku muntu sente wamukolanga business n'omuntu oba ne mufunanga omulimu n'omuntu mugabananga. Emirimu gimanyi okuzza gundi gimanyi okuzza omuzigo. Kakati bineta naye ogenda kumukolo ate kati nzo ogenda kundeka eri mukazi go kubadde manyi tunyira
tugende ffenna Sasa weesasa ku mulimu guno engeri gye tugukozeemu gye tugugyeyo nayo noyinza okumpaako gino emitwalo 5 ku biliyoni ne biliyoni z'ogenda ofuna. kale kubanga jukira kumayezanzi kakati nkyasooka njulire n'omusajja mugambe kati nze awo nnyingirawo ntya kubanga kati togenda kubeera eyo gye bikoko ate nga nze ndi eno ku muwugu. anti ngenda sooka njugende ne Mr. Jemba mugambe Mr. Bannange kati zino zitereke zizeeyo mu kaleega anti gwe gye wamanyiira wenda funayo kasente nja kugulirayo akasawo naye kati gwe nkuwa ntya gwe omugagga bw'atyo. tetunaba kugira mirembe oli mu kintu saagala weegiregire kaakati njagala buli kigambo ky'ofulumya wali ng'otuuse nga kiri ku poyinti saagala odde mu bino byakwemoolamola. Kati omusajja wuuyo atandise okulabamu omulamwa njagala wootuuke wali nga weesetinga bwesetinzi jjukira tetugenderedde mulimu tetugenze ku mission Jemba kumufuna atubeere muki Shube simanyi na kumanya naye ebintu bya Katonda bizibu. Omwe bagamba nti obugumiikiriza kintu kirungi nnyo. Kwega kale Abaganda baagera nti sosolya bw'atafa atuuka ku lyengedde. Ate ne bongerako olugamba nti obuwangaazi bw'emmese bwagiriisa ku ddiba lya kkapa. Victor itamba nkuba sina budde. Wenzija kakati ojjukira bulungi nti ensonga zonna zino bwe twazitandikira bwe twatandika okulukira ddiiru zaffe bwe twateesezanga bwe twatuulanga ne tuteesa kwegamba buli kimu twali mu katikati. Okalaba obudde obukuba bwali kwegamba obudde bwali bwa kikome ng'enkuba etonyerera akasana nga kaaka bwe kaaka kale mu lulimi olufuutifuuti engo yali ezaala ate ng'ezaalira ku lwazi. So kati Shube wenzija omulimu gwawedde. Mulimu ki? Lindako Shube gwambuuziza ekibuuzo ekyo. Victor nagambye sina budde. Mulimu ki? Yita mu bwangu n'omwami wange anaatusanga wano n'ambuuza business ki gye nina ne Victor. Shube yeggwe sogera na muntu mulala eseera kati akaseera kano tosobola kumbuuza mulimu ki. Shube era tudde emabega kyogera tomanyi mulimu gwe nnakoze. Akale omanyi abagagga mbamanyi mubeera baakujjukiza. Ddiiru yali nti ekikyayina kino bwe kimala okufuluma nga kiggwa ng'ontemera buli kimu nga nejovaani nga ndya ku sausage bwe ndya ku kanyama bwe ndya ku frutisi bwe ndya ku fene ebyenvu byonna nga nsogonyola. Victor obadde oyagala kiggwa kitya tukimalire wa Jemba tukimalire wano mukati oba tugenda mu omanyi osaaga nnyo. Mbadde nsaba osirise mmwa sirise nnywa buugi. Victor wulira by'oyogera abula nkubulire tonzija mu mbeera nina ebizibu byange ebimala. Victor neesonyiwa banga atandabangako banga atamanyi kati omwami wange wawulira ebyo ebigambo by'oyogera nga mugamba nti neerabira gye wandaba musajja gwe nja okuyisaamu. Era tutuuseeyo kwegamba mu kunsasula nga mmaze mission kwaliko ekyokumpisaamu oba kyali nti ekikazi okigendera nga kumpa byange biriwo ebibyo. Shube otandise wansasulawa ate kusasula biki nga gwalina okunsasula biriwo ebibyo kati ate weefudde ebyange gwabirina. Shube nedda kale nsobola okitegeera nti tetulina we twawandiika naye ensi yonna yonna ekimanyi Katonda akimanyi. Shube oli mukazi wa ddiini ate n'omusiraamu agamba ng'entuyo tezinnakala ng'akoze bamusasula. Kati Shube gwe oli wano seba oli mu kunneefuulira omulimu gwe nnakoze togumanyi nagumanya ogumbuuzizza kati essaawa eno nnyumiza bbaawo bwagenda okuwulira bwe wali ompa mission tewabiŋŋamba. Shube nkulayirira ogenda kumpa ebyange at least onsalireko kati ninkatwalire mu kaveera. Gwe wakikoze ani gabadde manyi g'omukazi oyo okuva mu maka gange
teweesuulirayo gonna gamba nodda ebbali nenjiyangaza omukazi oyo n'ava mu maka gange wabula tonkooya neesonyiwa neerabira gye wandaba wempita wano yita eri toddangamu okunyimiriza mu butiibwe mbusimanya aveve nga nnyini njokuwa oluyigwe. Shobe kankubuzeeyo akantu katini. Omuntu bw'ajja n'afumba emmere bulungi nejja n'ayita omuntu abege asaavinge ekitege ani aba afumbye kati nze bwe nafumba ekintu kyange nekyo nakyona nenkigamba ebigambo bye nakigamba ne kitya ne kiva ewaka naawe yakikwatira emigugu n'okiteera ebbali gw'ogamba gwe yakoze mission ssebo. Shobe kale ebyo byonna mbimanyi okitegeera ebyo tubiveeko tetukaayana. Shobe nze sina kinene kyenyi sigenda nze kukulemesa makaago okitegeera wabula ddiiru yali nti bwe kasita mmala bwe nti nze ogenda kunkolera ekintu ekya mbeerekokko naawe era nze neetegese neetegese ndi kwalaali oba okyagala otya oba kando 3 nga zizikira nze omanyi kyenkusaba teweefuula Shobe kitegeera. Victor nkubuulire keep dreaming kubanga ebyo byonna byoteesa ojja bifuna mpozi mu birooto byo anti era ekijja kusobola bagamba dreams come true. Shobe toddangamu okummanyira toddangamu okunyimiriza. Shobe omanyi kyensobola okukola okimanyi bulungi kale gwe weekyange byonna anti oganye eddiiro ogiyiye kati nange ngenda makinga sure nti buli kimu nkiyiwa gwe tambula ogende nga tompadde byange ngenda kutottola buli kimu kye waŋŋamba kugamba mukazi wa Jemba byonna ngenda bikwata mbigamba ejjemba nyongeremu ne supu owange ate nkisobola okimanyi bulungi. Nkwatirira nzijako amaalago. Victor saagadde nkuyise bubi. Victor saagadde nkuyise bubi. Shobe ntano okunta naawe. Saagadde nkuyise bubi. Byonna bikole naye wesonyiwa amaka gange. Byonna bikole naye wesonyiwa amaka gange. Ekyo kigenda kutuukawo singa oba otuukiriza endagaano. Gwempe ebyange olawo oba naagono. Kati sigenda bikuwa kola kyokola. Atofaayo kanyambuke ewa Jemba. Nyawo olina wano ssebo otudde. Olina n'obuvumu obutula n'odda ku ssimu n'onyiga. Tusanyusa okulaba mulaba. Ng'osanyuka ki okundaba? Bannange obusungu Lydia aliwa? Lydia nze amutereka. Shobe saagala onfuule mu ssiru. Jemba aliwa? Osebye kyano se. Jemba aliwa kyembuuzizza saagala kumbuuza. Mbuuza gwandeese. Jemba gyaliye basi. Kakati njagala ogenda omugambe enzize naawe woba ofuluma ng'okomawo gye n'ebintu byo kati ofuluma ogenda. Mulamu nze sirina gye ndaga nkoze. Ani mulamu wo? Shobe nze siri mulamu wo mpita linnya lyange kuba olimanyi. Kwata ebintu byo gy'obireete tuve wano tugende. Kyokoze kimala. Nze mulamu se abusungu gy'obujja sirina kyenkoze. Kati ongobo bakuki nze nabagamba mwami Jemba yalina olukusa olungoba awaka wano. Lydia bamukoze ki okuva ewaka wano? Ate namukoze kinze tewali kye namukoze namukoze. Lwaki yavuddewo? Nze sirina kye namukoze. Omuntu oyewayo n'akubeererawo n'agamba kasigalewo omugye mu maka muno. Okimanyi omukazi gwe wagobeseza ali lubuto? Naffe tuli baana b'abandi mulamu. Baana b'abandi bikyokozala tekwakulema wano. Genda olete ebintu byo kati ngenda ogenze. Nze sirina gye ndaga. Ogenda kuvaawo wano nze nkubuulidde. Otyo. Bale mukama njagala. Semwanga ndyose naye nkusanga. Vikitono nnyo ekiwano. Lindako Jemba ali. Simanyi nange gwe ndumuona amuyite naye tasituka. Kirungi. Kakati kino kye bayita okukuba ebinyonyi ebibiri. Nejjinja eri.
gwe wabula tondeka Shube mugamba ndeke anesonyi semwana enda kusaba n'obuwendeefu bungi onsonyiwe byonna bye nali nkukoze byonna nkusaba onsonyiwe gwe nesonyiwe sirikayogere gwa mulese wano semwanga wakwate kuba nojja n'oŋŋamba ku bigambo ebiyitiŋŋana ku kyalo nti muli basezi muyina ekitambo muli abantu mugoba ekiro byonna kafanfuna ali oyo yenna babitwogerako ku kyalo kwonna buli omu abyogere ekyo si kyekyokka nze kimaze enviiri ku mutwe nga mpulira n'ebirala ebiriwa nti muli baana bajja na nnyina mbu simanya Jemba yakwatawo mbu oba kitaawe nyini nkugambe sirika ayogere mbu nannyini maka n'amutta kitegeera mbu mutwale ebintu ebyobusika ebyo byonna gyebiri ebigambo ebyo byonna obadde weebuuza bizunza ku kyalo nga tomumanyi ono nze ssebo Vikita gwe wange kyenvudde nkusaba okusonyiwa ebigambo ebyo nabyogera byonna nga nsasu kiki tonneesonyiwa kali osomiro kajanjalo bakutwala kutale kulunda nze nze nkugambye mission eyange bwe mbanjiriko mmala kugikuusa okitegeera samwange ebigambo ebyo byonna nabyogera nga nsasuddwa omusimbi omungi era ne bansuubiza okumpa ekintu ekitampeereddwa okitegeera n'ebyo byonna bibadde bikolebwa omukazi gwe muyita nti n'omukazi wammwe gwe mwateeka mu maka oyo wamalimba mulamu sisobola kwewuunya biba byono sisobola kwewuunya nze yantuukira n'aŋŋamba mbu akikola simanya kutaasa Jemba balina bye bagenda omukola ayagala kumutaasa ataase ne famire yammwe webale kujja ono omukazi wo Mr. Jemba nsanyusa okukulaba bulijjo njagala okwogerako naye kinkoze bubi nti ate nze mu mbeera muganda wange semwanga mpulidde byobadde ogamba Shube mbiwulidde byonna ono njagala ave wano agende nga we yagobeseza munne naye ave wagende kyenjagala bulijjo njagala okwogerako naawe ne lwakuba kinkoze bubi nti ate njogedde naye mu mbeera eno embi Jemba waliwo ebigambo ebibadde ku kyalo nti muli abantu mugoba mulina ekitambo mulina obugere obwengo mwe temufuuyese empewo yeereka etyo ebigambo ebyo byonna bibadde biteekebwamu omusimbi omukyalo oyo wamamwami Jemba alimba ono Shube oyo ye yampa ssente n'ampa ebigambo ebimu ebyokwogera kitegeeza naye ne gwe yasasula kuba waliwo ebigambo ebirala byempulidde nga sinze yabyogera abadde alina gurupu y'abantu be yasasulaawo okutokomoka omugambo ku kyalo kitono. Anyway, mbawulidde bulungi nnyo byogedde mbiwulidde kati mubadde mwagala mukole ki agende Jemba muli bantu bange eno famire yange nga baganda bange sisobola kutuula eyo nendaba nga Jemba bakwogerako ekintu ekitaliiyo wali olidde ku muntu bulungi nnyo muganda wange somanga muganda wange ensonga yongiwulidde kubanga negyoyogedde Jemba simanyi kyona yafiiridde ku lidiyo okubeera ng'ava wano yennyini era mpuliddemu nekigamba nti bandraging bagala okutta ofa oveewo so kakati nkankole okusalawo okusembayo mbadde mbasaba omukyala ono muleke mumwesonyiwe omukyala nze namuleeta wano era aliwo ku lwange nja mujjawo nga njagadde nina kyembala kati gwe tutaasa wulira byayogera ekale wulira omuntu gwe tulwanirira byayogera aliwo ku lwange era nze nina kyenyiya neyanzisa nkitegedde mwebale nnyo jangu Jemba tofaayo gwe tulwanirira toli mu kutaasa ono muyali mumanya bose mwana eddogo ly'eppalida likola Hearts running wild, never sleep, never stop, as we shout from